mbaniriza nnyo ate mu kitundu kyaffe ekirala era nga tusigenda ku musomo gwaffe. Twasembayo okusoma omusomo gwaffe, omusomo gwali gwa 11, omusomo gwali gwa 11 gwe twasembayo. Lesson 11 kati tugenda nga twasoma ku cover page. Cover page kati tugenda kubera nga tusoma lesson yaffe eyokubiddako. Tugenda kubera nga tusoma ku page blank page. Tugenda kusoma ku blank page. Ofuna otya blank page? Ate atusomeko ne ku page break. Tugenda kusoma obo bokka bubiri bagiyise page break. Page break ne blank page bitugenda kubanga tusomako nga tuli mu kigambo kya pages. Pages kasangibwawo era bitugenda kubanga tusomako olwaleero ate tulabenga tweyongerayo mu misomo emirala. Kakati amannya Johnson Sengendo era nga nze nimubatwala okuyiga kompyuta. Luli twasoma ku cover page yaffe bwe bwefaanana. Kati tugenda kubeera nga tusoma ku kigambo kye bayita blank page. Kakati singa obeera otuuse wano ng'oyagala okufuna olupapula olupya oluddirira tugeze omaze olupapula luno maze oddujjuzaako, oyagala genda ku lupapula lulala, osobola okujja wano n'ogamba nti blank page. Bw'olukirikinga mbweti egenda kuwa olupapula olupya olutawandiikiddwako kintu kyonna era katunyige tulabe engeri ki gy'egenda okubeera ng'ekikolamu. Nyize luno erutuwadde olawo erweyawudde erutuwadde olupapula lupya. Osinga obeera olaze w'oyagala okuteeka ekiwandiiko kyo kati bw'okirikinga wanoonyiga olupapula olupya ejja kwongera wano olupapula olupya. Era singa obeera nga olina empapula nnyingi naye nga mumakkati awo oyagala okuteekawo olupapula era nga wano bwe tuli ku cover page. Era singa mbeera nga nkoze mu ngeri efaanaganako y'emu ne ŋŋamba nti neetaagawo olupapula olupya era singa mbeera nzize wano nennyiga blank page ojja kulaba nga eyongerawo olupapula olulala mu ngeri efaanaganako bw'etyo. Kakati mu nsonga endala gye tuyinza okulaba nga tuyinza okuyigako tugenda kusoma ku page break. Page break kiba kitegeeza nti ogenda kwawulamu ya olupapula lw'oliko ate olabenga ogenda ku lupapula oluddako. Kati bwe tugendanga okugezanga wano katubeeka ebigambo bye tuyinza okubeera nga tuli ku lupapula luno then kati oba ku luno tuli ku luno kati bwe singa tugamba page break kankanyigemu ogenda kulaba kyekoze ekyawuddemu ebreakinzeemu ku kigambo kyaffe kye twawandiise kankizeeyo. Kugamba bw'obeera nga onyize wano tugeze wano twawuddemu wano okwawula ebyawaggulu n'ebyawansi singa nnyiga page break egenda kubyawulamu eno ebisiza wansi bino ate n'ebizza waggulu etemyemu olupapula kwe kuyinza okusalamu oku breakingamu erusazeemu emirundi ebiri gino nebikka bino nebyambuka. Ekyo ndowooza tuyinza okubanga tukitegedde bulungi gye tuyinza okuyita page break ebeera erutemamu emirundi ebiri n'ofunamu empapula bbiri mu bigambo byebimu. Ne bw'obeera nga omaze okuwandika bulungi ekiwandiiko kyo naye ng'oyagala bino ate bikke wansi ebibureakingemu empapula bbiri era esobola okubeera nga okikozesa akagambo ako aka page break. Kayinza okwagala okwefaananyizaako ne blank page naye kano osobola okubeera ng'okakozesa ng'omaze oledde okuwandiika ebiwandiiko byo naye ng'oyagala bibureakingamu. Era bw'obeera ng'omaze okubiwandiika noga nti bino njagala bikke wansi tekijja kwetaagisa ate kunyiga enter onyige ngokka kuba enter singa onyiga awo n'onyiga enter pesa erya enter bigenda bikka nga bw'olaba we bikka ne biyinza okugenda ku lupapula oluki olupapula olulala naye kati wano page break ye ekuyambako ne breakingamu ebyo byokka by'oyagala nti kino awo mwetadde ka pointer kaffe singa nnyiga page break ejja byawulamu bino bikke wansi bino bisigale waggulu. Bwetyo bwe tuwunzise nga tumaliriza ku pages
nangeri chije tuinzo kulaba nga pages za fizira vikamu and ye cover page ate ne ma blank page tujirabye yino twagitadde wansi blank page ezenga tadi ko kintu chonna ate ne page break tujize mubera bulungi Johnson Sengendo abadde okubera nga mbayisa mu nteekateeka y'okuyiga computer nga tuyita mu lulimi lwaffe Oluganda mweraba.